Fille knew I was sick from day one. Fille knew. Even the first time we slept with Fille, sorry to say this, Fille, namubuuza we naakulwaza nakiro tugenda kirekera Mukama. I've tried. She loved you. Tugenda kirekera Mukama. Fille is a crazy testimony. Abby and Fille, you never notice lwaki njagala nnyo omwana oyo Abby ne Brianna. Nambi. Because Brianna's mom yafa HIV. MC Kats avuddeyo n'ayogera amazima nti maama w'omwana we omukulu ekyamutta yali siriimu, naye era kyayika either maama w'omwana yasiiga MC Kats siriimu oba MC Kats yasiiga maama w'oyo omwana siriimu, naye nga maama w'omwana yafa siriimu. Naye era n'ono omwana gw'alina ne Fille bagenda okumuzaala already nga MC Kats alina siriimu, ate akikakasa mu lwatu nti ne Fille yali akimanyi bulungi nnyo nti neera MC Kats alina siriimu. Yensonga lwaki ssaawa zino wadde MC Kats alina omukyala mulala gw'ayagala ne Fille naye alina omusajja omulala gw'ayagala, bo ng'ababiri tebasobola kubeera nga beteŋŋana olw'ensonga n'ekyama ki kye bakuuma omwana oyo ababondinga na biki Fille bye yayitamu okukkiriza MC Kats okumwebakako ng'akimanyi bulungi nnyo nti alina siriimu, naye n'agamba nkwagala ng'omuntu tukikole. Sooka owulire emboozi ya MC Kats. Ng'oyo omwana alina emyaka emeka? 3. I've been the father, I've been the mother. Abby is a miracle how the mom didn't get HIV. But awo nali ku ddagala, naye omuntu sebo waweerayo n'agamba kati kijja kijje. Kati that's why most people baba bagamba nesiba ku Fille, there's that thing we can never break. Mbune kubanga kati now is dating somebody, I'm dating somebody. But wekyali wange bro. Ku time nga abayimbi mwenna mumbuddemu. Ku time nga n'omukyala gwe nalina awaka nga sikyabeerayo, nga engoye nziteeka mu BMW yange gye bankwatamu kafuwemu gye mwalaba nga ndi Lubaga, nali nva ku droppinga Fille. Kubanga muteeka mu rouge ebyomwenge tabyagala. Eyali ya blue. Eyali efaafa.